Atusinzira Kampala Uganda mwebala kadde ke muwaayo kansubire muli bulungi nnyo obulambu gamba ki mbatumiddeko ne mbabuuzaako ne mbalamusaako mwennya mu linnya lya Yesu Kristo kansubire muli bulungi nnyo nze waswa Emmanuel nfuna kuwaswa Emmanuel Ugandan Lifestyle Facebook page yange eno gilakinge kitambule nga kiri clear ate banafa Baroz Construction zibakola ku byakuzimba bajja kuba bakwasaganyiza ebitunga b'obyagala njagala tuyitireko ku side zone omwana omuwala Shadona nali manye ewe biri birungi jukira luli gundi yavaayo Zaria Sanina atabuka Nagamba, Eranze Diamond, Tola Bidida Bana, Tomany Neba Suze, Tomany Neba Lide. We don't know the name Zario Governor of Yogera Yava Kumbe Kubin to Kudaman, Yokovo Nagama, Tagina Gavidin Numba Vitano, a Tanzania as you were renting. That is too much man of Motoko Kugavidin Numba Vitano rent. Never put a new man as I'm told of Kumi Kuminoga and Numba Vitano, Okumari for 100,000, 1 million in Gatano. Ngozi wuzi so zitadde wali in fact milioni nga 5 ziba zili ya wuzi tadde wansi neno gato gina chikola for 3 days owe chitegira katebele za mwe nyumba bitano ukadi nga bibili mwa 5 buli mwezi na abuteka ona agama anti za kusasulira but you know for 3 months that's too much man almost a billion ngoji yeo so na agama tagenda zigaba amune chindo cha tabula Zari Hassan na agama anti ogabiro oti abantu bye wilu nga abana bato manyo basuze to manyo wabali nshuwa dito manyo mbelaji bali mu Munange Tanasha yavayo ye asirika mukusoka netuloza ntibiri bulungi Tanasha byabadde ageza okola interview munde bagayi bamwite ba malongo okuve Kenya Munange yagambye nti ajja kubeera honest ekimala yatugambye nti 100% Diamond taina kyabawa tabalabirira tafayo ku mwana we tamanyi na bigenda maso mbulambu wa mwana yatugambye nti yenga Tanasha Donna yalabirira omwana erambo omwana tajula buli kimu kitambula bulungi taina kyalakinga n'agamba siga tayogera bogerezi Diamond mbu amwogerere oba mwinako bad blood no mbu bino byayogera ge mazima agamba nti Diamond gomula buyu zali yakasi yakaba ne wange no tatubukayo abantu abalabirira so wato n'engamba iyi musajja waffe omuko muze kwe muchichi Uruachiri mwechiti, mamo gena kwa mya suwa kaba, oba, jugi lono mwano mwala, ye yasikira, Zari Hassan mbufumbo, ilana avira ndo suma, hanga mwala amba kwa abadeo, mgagu mwe kwebidi, juzo nata bukane Diamond, iba ukana bubinyo, ngechi mchankara njiza, mbu Diamond ya enda nyo. Ate jugi lono mwala baya kamara okude, ya wabi Kenya, ate nafunu obuzibu, obuzibu wava kumusajja, omutize ya kula kutivi ya vayo ni esiba kumwana. Nagama ati omwana Tanasha wazala mwana we ningamba obadde ya manche chamu nyisa nagama sinja kuwa sente uwo chitegera so that is the scenario we begin a maso katusubira bane so tinga wanyume ne bitusibi yangu mune abantu bosubira ati bali bulunji ate ogenda okulaba ngate bali mkutawa gaite bitambula ngate tuchiroza anyway ze wa Emmanuel